Okay, kuchenda musanva kasirisa 3 FMMF Radio Simba empologome edembe edobozi lya Shiwaman Sega watuli live wano ku mukutu gwa gwa Shiwaman TV era nga njagala banirizaako nokubera nga mbebaza emirimu gye mutuusaako mpozi ate emikono gyamwe mu ngeri eyo njagala kubabuuzaako ne mbagamba nti munange twongere okwekuuma atubeere balamu olw'ensonga kakati akaseera ke tulimu ka bizibu bingi ka chaos. Njagala kubasaba obulamu osooke kubulowoozaako nga ekintu eky'omugaso nga tonnakola kirala kyonna sooka ofe ku bulamu bwo sooka obeerewo first survive ebirala byonna binatusangayo. Lwairo njagadde twogere ku muzannyi amanyiddwa nga Diego Armando Maradona era nga omukulu ono yasobola okubeera nga avambula mu bwensi eno okuva 2018 abadde atawanyizibwa ekirwadde ate mpozi eky'omutima wamu n'omutwe ekiyitibwa dementia. So ebirwadde bino biri badde bimutawanya okuva 2018 legendi w'eggwanga erya Argentina ate ng'era legendi wansi yonna mu kusyanga akapiira. Diego Armando Maradona yafa ku lunaku lwali lwakusatu kati olunaku ekiro ekikasezza Friday asobola okubeera nga ate munange atwalibwa mu cemetery oba atwaliddwa mu nyumba ye ey'olubeerera Diego Armando Maradona. Maradona ono yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 3 October 1960 wabula yafudde ng'ennaku z'omwezi 25 November 2020 wabula ajjukirwa nnyo nga one of the greatest players of all time era nga tumujjukira nti y'omu ku baasooka okubeera nga ate balya ekirabo kya FIFA player of the 20th century ye yasookera ddala okubeera nga ate munange akirya. So y'omu ku abazannyi ababadde abampi size ya fuuti 5 n'obutundutundu 5 naye nga skills ze bakola toyina bw'ozigeraageranya n'abasajja bawanvu. Armando ono Maradona yazaalibwa mu kibuga ekimanyiddwa nga Las Buenos Aires province mu ggwanga erya Argentina era nga ekyalo kye kwe yakulira ennyo bakiyita Tiger era waliyo ne Racing Tiger y'eggwanga erya Argentina esamba akapiira era ng'omupiira yasinga kubeera nga aguzanya nga attacking midfielder oba gw'oyinza okubeera ng'oyita second striker era omupiira yaguyigira nnyo mu Argentina Juniors myaka egya 1976 wabula bwe yavaayo eyo ajja kutimya Boca Juniors mu 82 najja kutimya Barcelona mu 82 paka 84 olwo n'avaayo najja kutimya Sociedad Sportivo Calcio Napoli gye yasinga okolera ebyafaayo ebingi awo yabeegattako mu 84 n'avaayo mu 91 ndowooza olaba space y'emyaka egyo miwanvu yakuba empiira 188 n'ateeba goolo 81 ku Barcelona yakuba goolo 22 mpiira 36 n'avaayo najja kutimya Sevilla mu 92 n'akuba empiira 26 n'ateeba goolo 5 olwo najja kutimya Newell's Old Boys mu ggwanga lyabwe yakuba empiira 5 teyateeba goolo so nga Boca Juniors yasembye okubeera nga akubiramu mu 97 empiira 3 n'ateeba goolo 7 so empiira gyonna 491 yakuba goolo 259 wabula ku national team omukulu ono Diego Armando Maradona yasobola okubeera nga azanya empiira gyali 91 n'akuba goolo 34. Life ye ng'omutendesi alabise bulungi nnyo naddala ku tiimu nga Argentina 28 paka 210 wabula tiimu ya Al Wasli ne Deportivo Ristra wamu ne Fugira wamu ne Dorados de Sinaloa zonna zitendeseko yasembye okubeera nga atendeka club emanyiddwa nga Gimnasia de la Plata ey'eggwanga erya Argentina. Bangi ababaddeyo mu kuziika n'abaweereza condolences ne tributes n'obubaka obukubagiza family y'omukulu ono Diego Armando Maradona. Diego ageza okubeera nga ate munange ava mu bulamu bw'ensi eno alese abaana babiri kunono nga kwe kuli Dalma ono wa myaka 33 so nga ne Giannina wa myaka 31 mukyala we Claudia Verafane akabya amaziga agabuzo muyitamu mukyala wattu Claudia Verafane naye nga bana babiri tukimanyi bulungi nti Dalma ono ye Sagi Agwero gwe yazaalamu omwana era mubadde mukimanyi nti already Sagi Agwero abeera muko mu family y'aba Maradona kubanga ye yali yawasaayo dda omukazi era yali yazaalayo dda omwana. Dalma ono mukyala wa Sagi Agwero abadde mwana w'omukulu Diego Armando Maradona. So ebimu ku ebyo ebitayinza kubeera nga ate munange byerabirwa be bawagiza abangi ennyo abeeyiye ku nguudo newankubadde nga tuli mu kiseera ekizibu ennyo ekiri very very challenging ekya COVID-19 naye abawagizi bo tebalutumidde mwana bagambye nti katweyiwe ku kkubo tusobole okubeera nga ate munange tupeyinga respects ezisembayo mpozi ku mukulu ono Diego Armando Maradona. Ndabyeko era legendi Pele ategeezeza n'agamba nti agenda kujjukirwa nnyo ng'omusajja abadde akyasinza empisa so nga ate ne Lionel Messi naye amwogeddeko nga omuzannyi abadde ayigirwako ebintu ebyenjawulo nnyo so nga ate era bantu bangi nnyo abalabise nga poliisi ebasikasika ng'ebasindika eri okubeera ng'ebajjawo okuba nga tebakurawudinga nnyo olw'ekirwadde kino ekya COVID-19 era nga abasinga obungi abawagizi
beye ku nguudo nga bambadde alazi eza famous team ye Racing Quelmenzi Justian ne Gimnasia de Plata zino zonna abawagizi babadde bambadde emijoozi gino nga bagezaako okulaga mpozi za tokungubaga kwabwe nga bwe bayimba nga bwe baleekaana ole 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 Diego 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 nga bera bategeeza nti we take the hand of Maradona and we will make us champions. Jukira omukulu ono hand of Maradona oba mukono gwa Maradona bijukirwa nnyo mu World Cup yakuba gole yali eyo mukono so akayimba ke babadde bayimba kennaku nga bayimba ole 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 Diego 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 we take the hand of Maradona nga bageza kupera nga ate munange bayimba t-shirt z'omukulu ono zibadde zirabwako ku street nga zitundibwa akabeeyi ka waggulu ddala n'ebimuli era nga t-shirt y'omukulu Diego Armando Maradona ebadde egula $5. In fact ebadde egula $4 bw'obanga oyagala kubeera nga ate munange ogigula era nga ababadde bazitunda babadde ku mudido nnyo. Omujoozi gwa Diego Armando Maradona gubadde tegugulwangako ko $40 ezo 40 wabula okufa kwe kulaze nti omujoozi guno gulinnye ebbeeyi era nga mu kibuga Buenos Aires kigula bisenga gwe gukyasinza okubeera ogw'ebbeeyi ng'okugula obuguzi omujoozi gwa Diego Armando Maradona oyera kubeera ng'owezaamu $40. $40 no 40 omuntu ayinza okuba nga tazitegeere $40 kiba kitegeeza nti wano mu nsimbi ezaffe eza Uganda bw'okwata $40 n'okubisaamu okulaba ate bwegula wano e Uganda kuba kati $40 wano e Uganda bw'ozikubisaamu 36,000 kiba kitegeeza nti omujoozi gubadde gugula emitwalo 14 mu 14 omujoozi gumu bwe guti ogwa Diego Armando Maradona. Maradona ajjukirwa nnyo mu mpaka ziri eza World Cup in fact Argentina World Cup 1986 Argentina bwe yali ng'etwala ekikopo ekyo ajjukirwa nnyo mu byafaayo bye yakola ne golo gye yasookera nga ate munanga ateebesa omukono so wabula era ntegeddeko nti president wa club eri ya Società Sportivo Calcio Napoli bagambye nti bagenda kubanga bakyusa erinnya ly'ekisaawe kino ekibadde kiyitibwa San Paolo Stadium babeere nga bakikyusa kibeere nga kiyitibwa Diego Armando Maradona Stadium wekigenda okubeera nga ate munange kikyusibwa so nga ate era mu ngeri y'emu era ntegeddeko nti era Andres Villas-Boas ono nga ye mutendesi yaliko ku ttiimu ya Chelsea n'atendekako ne ku ttiimu ya Tottenham Hotspur e Bungereza n'atendekako ne ku ttiimu ya Zenit St. Petersburg mu ggwanga lya Russia ategeezezza n'agambye currently Andres Villas-Boas mutendesi wa ttiimu ya Olympique Marseille mu ggwanga lya Bufaransa currently avudde n'ategeeza n'agamba nti yalisabye number 10 oba shirt number 10 ku mijoozi ebeere ng'ewummuzibwa olw'okuwa ekitiibwa n'okujjukiranga omwoyo gw'omugenzi Diego Armando Maradona. Gwe ki ky'olowooza ku mbeera eno ey'okulaba ng'ate emijoozi giwummuzibwa olw'okujjukira omukulu Diego Armando Maradona? Gwe naawe olowooza ki? Omujoozi gwalibadde guwummuzibwa oba gwalibadde teguwummuzibwa? Byonna wano ku Shewaman TV n'enkujjukiza mikwano okusubscribinga n'okusharinga eryo ebyafaayo bino eri mikwano gyaffe abanyumirwa by'emizannyo n'ababeere ng'ate munange bamanya ku byafaayo by'omugenzi Diego Armando Maradona. Kati bagambye nti shirt number 10 bagenda kubanga bagiwummuza. FIFA egambye nti ku Friday ejja kukirowoozaako batule mu meeting balabo baddala shirt number 10 mu mijoozi ebeere ng'ewummuzibwa. Kitegeeza omukulu Lionel Messi Andres asinze okulabika obulungi ennyo mu mujoozi guno ogwa 10 ne Eden Hazard abagyambalako ennyo ne bagikubiramu nnyo ndowooza bajja kubanga ate bagiwummula. So tulinze twabagwe kikyolowooza munnabyamizannyo omujoozi gwa Diego Armando Maradona shirt number 10 guwummuzibwe oba teguwummuzibwa? Your opinion down here mu comments nja kuba nziraba era nange nja kusanyuka nnyo nga mu reply nze. For meanwhile njagala kubeera nga ate munange mbeerekereza wano ku Shewaman TV. Keep on following us era nga ne ku weekend tujja kubeerawo bulungi okubanga tukwa empiira ejja Premier League live ku Lubogola Simba 97 akasirise 3 n'enkujjukiza mikwano gyange batunominatinze mu mpaka ziri eza High School Awards nga Best Sports Presenter of the Year. So naali basabye mikwano gyange mwenna mugoberere link eyo eya School Awards munoonye mu category eya Best Sports Presenter of the Year mulonde Shewaman Segawa award eyo tubeere nga ate tugireeta ewaka. Bere bulungi mweraba. Okay, ku 97 akasirise 3 FMMF Radio Simba empologoma y'eddembe eddoboozi lya Shewaman Segawa tuli live wano ku mukutu gwaffe gwa Shewaman TV era nga njagala baanirizaako n'okubeera nga mbebaza emirimu gye mutuusaako mpozi ate emikono gyammwe mu ngeri eyo njagala kubabuuzaako ne mbagamba nti munange twongere okwekuuma tubeere balamu olw'ensonga kakati akaseera ke tulimu ka bizibu bingi ka chaos. Njagala kubasaba obulamu osooke kubulowoozaako nga ekintu eky'omugaso nga tonnakola kirala kyonna sooka ofe ku bulamu bwo sooka obeerewo fast survive ebirala byonna
Maradona binatusangayo. Lwairo njagadde twogere ku muzannyi amanyiddwa nga Diego Armando Maradona era nga omukulu ono yasobola okubeera nga ava mu bulamu bw'ensi eno okuva 2018 abadde atawanyizibwa ekirwadde ate mpozi eky'omutima wamu n'omutwe ekiyitibwa dementia. So ebirwadde bino bibadde bimutawanya okuva 2018. Legendi w'eggwanga erya Argentina ate ng'era legendi wansi yonna mu kusyanga akapiira. Diego Armando Maradona yafa ku lunaku lwali lwakusatu kati olunaku ekiro ekikesezza Friday asobola okubeera nga ate munange atwalibwa mu cemetery oba atwaliddwa mu nnyumba ye ey'olubeerera Diego Armando Maradona. Maradona ono yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 3 October 1960 wabula yafudde ng'ennaku z'omwezi 25 November 2020 wabula ajjukirwa nnyo nga one of the greatest players of all time era nga tumujjukira nti y'omu ku baasooka okubeera nga ate balya ekirabo kya FIFA player of the 20th century ye yasookera ddala okubeera nga ate munange akirya. So y'omu ku abazannyi ababadde abampi size ya fuuti 5 n'obutundutundu 5 naye nga skills ze bakola toyina bw'ozigeraageranya n'abasajja bawanvu. Armando ono Maradona yazaalibwa mu kibuga ekimanyiddwa nga Las Buenos Aires province mu ggwanga erya Argentina era nga ekyalo kye kwe yakulira ennyo bakiyita Tiger era waliyo ne Racing Tiger y'eggwanga erya Argentina esamba akapiira era ng'omupiira yasinga kubeera nga aguzanya nga attacking midfielder oba gw'oyinza okubeera ng'oyita second striker era omupiira yaguyigira nnyo mu Argentina Juniors myaka egya 1976 wabula bwe yavaayo eyo ajja ku ttiimu ya Boca Juniors mu 82 n'ajja ku ttiimu ya Barcelona mu 82 paka 84 olwo n'avaayo n'ajja ku ttiimu ya Sociedad Sportivo Calcio Napoli gye yasinga okolera ebyafaayo ebingi awo yabeegattako mu 84 n'avaayo mu 91 ndowooza olaba space y'emyaka egyo miwanvu yakuba emipiira 188 n'ateeba goolo 81 ku Barcelona yakuba goolo 22 emipiira 36 n'avaayo n'ajja ku ttiimu ya Sevilla mu 92-93 n'akuba emipiira 26 n'ateeba goolo 5 olwo n'ajja ku ttiimu ya Newell's Old Boys mu ggwanga lyabwe yakuba emipiira 5 teyateeba goolo so nga Boca Juniors yasembye okubeera nga akubiramu mu 97 emipiira 3 n'ateeba goolo 7 so emipiira gyonna 491 yakuba goolo 259 wabula ku national team omukulu ono Diego Armando Maradona yasobola okubeera nga azanya emipiira gyali 91 n'akuba goolo 34. Life ye ng'omutendesi alabise bulungi nnyo naddala ku ttiimu nga Argentina 28 paka 2010 wabula ttiimu ya Al Wasli ne Deportivo Restra wamu ne Fugira wamu ne Dorados de Sinaloa ezo nazitendeseeko yasembye okubeera nga atendeka club emanyiddwa nga Gimnasia de la Plata ey'eggwanga erya Argentina. Bangi ababaddeyo mu kuziika n'abaweereza condolences ne tributes n'obubaka obukubagiza famire y'omukulu ono Diego Armando Maradona. Diego ageza okubeera nga ate munange ava mu bulamu bw'ensi eno alese abaana babiri kunono nga kwe kuli Dalma ono wa myaka 33 so nga ne Giannina wa myaka 31 mukyala we Claudia Verafane akabya amaziga agabuza omuyitamu mukyala wattu Claudia Verafane naye nga bana ababiri tukimanyi bulungi nti Dalma ono ye Sagi Agüero gwe yazaalamu omwana era mubadde mukimanyi nti already Sagi Agüero abeera muko mu famire y'aba Maradona kubanga ye yali yawasaayo dda omukazi era yali yazaalayo dda omwana. Dalma ono mukyala wa Sagi Agüero abadde mwana w'omukulu Diego Armando Maradona. So ebimu ku ebyo ebitayinza kubeera nga ate munange byerabirwa be bawagiza abangi ennyo abeeyiye ku nguudo newankubadde nga tuli mu kiseera ekizibu ennyo ekiri very challenging ekya COVID-19 naye abawagizi bo tebalutumidde mwana bagambye nti katweyiwe ku kkubo tusobole okubeera nga ate munange tupeyinga respects ezisembayo mpozi ku mukulu ono Diego Armando Maradona. Ndabyeko era legendi Pele ategezeza n'agamba nti agenda kujjukirwa nnyo ng'omusajja abadde akyasinza empisa so nga tena Lionel Messi naye amwogeddeko nga omuzannyi abadde ayigirwako ebintu ebyenjawulo nnyo so nga ate era bantu bangi nnyo abalabise nga poliisi ebasikasika ng'ebasindika eri okubeera ng'ebajjawo okuba nga nga tebakurawudinga nnyo olw'ekirwadde kino ekya COVID-19 era ng'abasinga obungi abawagizi beeye ku nguudo nga bambadde alazi eza famous team ye Racing Quilmes Justian ne Gimnasia de Plata zino zonna abawagizi babadde bambadde emijoozi gino nga bagezaako okulaga mpozi za tokungubaga kwabwe nga bwe bayimba nga bwe baleekaana ole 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 Diego nga beera bategeeza nti we take the hand of Maradona and we will make us champions. Jjukira omukulu ono hand of Maradona oba omukono gwa Maradona bijjukirwa nnyo mu World Cup yakuba goole yali ey'omukono so akayimba ke babadde bayimba ak'ennaku nga bayimba ole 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 Diego
Diego we take the hand of Maradona yabageza kubeera nga ate munange bayimba t-shirt z'omukulu ono zibadde zirabwako ku street nga zitundibwa akabeeyi ka waggulu ddala n'ebimuli era nga t-shirt y'omukulu Diego Armando Maradona ebadde egula $5. In fact badde gula $4 bobango yagala kubeera nga ate munange ogigula era nga ababadde bazitunda babadde ku mudido nnyo. Omujozi gwa Diego Armando Maradona gubadde tegugulwanga koko dola ezo $40 wabula okufa kwe kulaze nti omujozi guno gulinnye ebbeeyi era nga mu kibuga Buenos Aires kigula bisenga gwe gukyasinza okubeera ogw'ebbeeyi ng'okugula obuguzi omujozi gwa Diego Armando Maradona oyera kubeera nga owezaamu $40. Edola no $40 omuntu ayinza okuba nga tazitegeere. $40 kiba kitegeeza nti wano mu nsimbi ezaffe eza Uganda bw'okwata $40 n'okubisaamu okulaba ate bwegula wano e Uganda kuba kati $40 wano e Uganda bw'ozikubisaamu 36,000 kiba kitegeeza nti omujozi gubadde gugula $14,000 mu 14. Omujozi gumu bwe guti ogwa Diego Armando Maradona. Maradona ajjukirwa nnyo mu mpaka ziri eza World Cup. In fact Argentina World Cup 1986 Argentina bwe yali ng'etwala ekikopo ekyo ajjukirwa nnyo mu byafaayo bye yakola ne golo gye yasookera nga ate munanga atebesa omukono. So wabula era ntegeddeko nti president wa club eri ya Società Sportivo Calcio Napoli bagambye nti bagenda kubanga bakyusa erinnya ly'ekisaawe kino ekibadde kiyitibwa San Paolo Stadium babeere nga bakikyusa kibeere nga kiyitibwa Diego Armando Maradona Stadium wekigenda okubeera nga ate munange kikyusibwa. So nga ate era mu ngeri y'emu era ntegeddeko nti era Andres Villas-Boas ono nga ye mutendesi yaliko ku ttiimu ya Chelsea n'atendekako ne ku ttiimu ya Tottenham Hotspur e Bungereza n'atendekako ne ku ttiimu ya Zenit St Petersburg mu ggwanga lya Russia ategeezezza n'agambye currently Andres Villas-Boas mutendesi wa ttiimu ya Olympique Marseille mu ggwanga lya Bufaransa currently avudde n'ategeeza n'agamba nti yalisabye number 10 oba shirt number 10 ku mijozi eberenge ewummuzibwa olw'okuwa ekitiibwa n'okujjukiranga omwoyo gw'omugenzi Diego Armando Maradona. Gwe kiki olowooza ku mbeera eno ey'okulaba nga ate emijozi giwummuzibwa olw'okujjukira omukulu Diego Armando Maradona? Gwe naawe olowooza ki? Omujozi gwali badde guwummuzibwa oba gwali badde teguwummuzibwa? Byonna wano ku Showerman TV nenkujjukiza mikwano okusubscribinga n'okusharinga eryo ebyafaayo bino eri mikwano gyaffe abanyumirwa by'emizannyo nababeere nga ate munange bamanya ku byafaayo by'omugenzi Diego Armando Maradona. Kati bagambye nti shirt number 10 bagenda kubanga bagiwummuza. FIFA egambye nti ku Friday ejja kukirowoozaako batule mu meeting balabo badala shirt number 10 mu mijozi eberenge ewummuzibwa. Kitegeeza omukulu Lionel Messi Andres asinza okulabika obulungi ennyo mu mujozi guno ogwa 10 ne Eden Hazard abajambalako ennyo ne bagikubiramu nnyo ndowooza bajja kubanga ate bagiwummula. So tulinze twabagwe kikyolowooza munnabyamizannyo omujozi gwa Diego Armando Maradona shirt number 10 guwummuzibwe oba teguwummuzibwa? Your opinion down here mu comments nja kubanziraba era nange nja kusanyuka nnyo nga mu reply nze. For meanwhile njagala kubeera nga ate munange mberekereza wano ku Showerman TV. Keep on following us era nga ne ku weekend tujja kubeerawo bulungi okubanga tukwa empiira eja Premier League live ku Lubogola Simba 97 akasirise 3 nenkujjukiza mikwano gyange batunominate nze mu mpaka ziri eza High School Awards nga Best Sports Presenter of the Year. So naali basabye mikwano gyange mwenna mugoberere link eyo eya School Awards munoonye mu category eya Best Sports Presenter of the Year mulonde Showerman Segawa award eyo tubeere nga ate tugireeta ewaka. Mbere bulungi mweraba. Okay, ku 97 akasirise 3 FMF Radio Simba empologoma edembe eddoboozi lya Showerman Segawa tuli live wano ku mukutu gwaffe gwa Showerman TV era nga njagala baanirizaako n'okubeera nga mbebaza emirimu gye mutuusaako mpozi ate emikono gyammwe mu ngeri eyo njagala kubabuuzaako ne mbagamba nti munange twongere okwekuuma tubeere balamu olw'ensonga kakati akaseera ke tulimu ka bizibu bingi ka chaos. Njagala kubasaba obulamu osooke kubulowoozaako nga ekintu eky'omugaso nga tonnakola kirala kyonna sooka ofe ku bulamu bwo sooka obeerewo first survive ebirala byonna binatusangayo. Lwairo njagadde twogere ku muzannyi amanyiddwa nga Diego Armando Maradona era nga omukulu ono yasobodde okubeera nga ava mu bulamu bw'ensi eno okuva 2018 abadde atawanyizibwa ekirwadde ate mpozi eky'omutima wamu n'omutwe ekiyitibwa dementia. So ebirwadde bino biri badde bimutawanya okuva 2018 legendi w'eggwanga erya Argentina ate ng'era legendi wansi yonna mu kusyanga akapiira. Diego Armando Maradona yafa ku lunaku lwali lwakusatu kati olunaku ekiro ekikesezza Friday asobodde okubeera nga ate munange atwalibwa mu cemetery oba atwaliddwa mu nnyumba ye eyo